sisobola kwogera ku musango guno ogwakwatiddwa ababaka kubanga sigumanyi mu bujjuvu, naye kyenyinza okugamba nti mu mateeka tewali n'omu ali waggulu w'amateeka okugyako president. Kati okubayita ku poliisi okukola statement okwenyonyolako tekirina mutawaana, era baba balina omusango bajja batwala mu kooti, bwe baba tebalina musango bajja kuteebwa. Kye tusaba nti kooti poliisi eyanguyize okubuuliriza baleme kugwa mu katego ak'essaawa 48, naye kyababaka ogenda okwenyonyolako nga basuubira okuzza musango tekirina mutawaana. Naye kirala kigezaako okulaga nti ffenna tutwala ebifo ebyobuvunaanyizibwa tugezeeko biddukanya nga tugoberera amateeka ne tuvumiriza ofiisi zaffe. Sibasalira musango kubanga simanyi kigenda mu maaso era simanyi misango ki eginaaba bateeseddwako. Ensonga eyo kitegeeza nti ebigambo bya president poliisi ebitutte era ekola omulimu gwayo, era nze njagala kusaba ebitongole byonna ebirwanisa enguzi mu ggwanga lino temutunuulira abantu abatono. Muntu yenna yenyigidde kulya ssente z'omusolo tulina okuba nti tubakolako, etteeka lirina okubakolako, so si kulonda nti ono ate MP tumuleke ate ono gundi tumuleke. Nedda, enguzi eba nguzi, enguzi ekosa bannayuganda bonna. So abantu bafuba nnyo okulaba nti basasula emisolo basobole okufuna services, naye abalala batuula bo banoonya engeri y'okubba ssente ez'omulimu omusolo. So nze njagala kusaba of course omuntu aba nti ali innocent, aba nti talina musango okutuusa nga bamutute mu kooti ne bamala process yonna ne bakizuula nti ddala wali enguzi. So tusuubira tulinze process egende mu maaso eggweyo, bw'oba ewedde nti ddala benyigidde mu kulya ssente z'omulimu omusolo bajja kusavinga taamu yaabwe. Babaka bannaffe ku nsonga y'obulyake n'obukenuzi, ssebo n'owuwa omusalira omusango kuno kukyali kunoonyereza, naye bwe banaba banoonyereza ne basanga nga beenyigira mu buli bw'enguzi mu ssente y'omuwi w'omusolo ne babanga ne wembanze ndi mubaka nabo babaka, nsaba etteeka likole kye lirina okukola ki okukola. Nsaba bireme kuteekebwamu byabufuzi, babalamule nga bwe balina obbalamula, etteeka likole ki ligende mu maaso. Okay, nga mbadde chairman wa komiti okumala emyaka 7, ekizibu kye tubadde nakyo nti buli kiseera tubadde tuwulira nti waliwo corruption mu parliament, tewaliwo ababaka abali corrupt, naye nga tebasonga lunwe mu muntu nti ono tumusanze ali corrupt, era lw'okuba tumusanze ali corrupt abonerezeddwa bw'ati. Kati nze kyembadde mbagamba bulijjo, kyembadde ngamba bakama bange, kyembadde ngamba speaker, kyengamba government chief whip, kyengamba ne bakama bange abatuteeka ku bukiiko nti omuntu bw'abanga ali corrupt bamukwate bamuvunaane okusinziira ku mateeka nga bwe gagamba. Ndowooza kati kye tulaba gavumenti etandise okuteekinga action okulaba nti abateeberezebwa okuba nti bali corrupt bakwatibwa era bavunaanibwa emisango gye bazizza. Naye nina okukkaatiriza nti babaka bannange tuli bennyamivu nti babaka bannange bakwatiddwa, tekinnakakasibwa oba ddala bali corrupt oba tebali corrupt, kubanga ekyo okukikakasa kiva mu kuba nti bali convicted ne kooti ne kooti z'amateeka eza Uganda. A person is innocent until proven guilty.